mugamba mutya mwemwena bali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugene maso no jegatako chigenda kuba kirungi nnyo naye kirala likinga video onako olwaleero njagadde mbawe kuddagala mu abakyala njagadde mbawe kuddagala genda okuba yambo kubera ng'oyongera okwenywerezaako omwami wo oba naawe ng'omwami wo muli bulungi naye oyongera okubeera ng'oyongera omwefunza kwega mwami abeere ng'ayongera okubeera ng'akwagala abeere ng'akulowooza buli kadde njagadde nkuwe ku ddagala ligenda kuba likuyambira ddala bulungi nnyo kusookera ddala njagala ofune w'owandiika nkubuulira eddagala njagala ofune omwenge omuganda funa omwenge omuganda bw'omala okufuna omwenge omuganda nkusaba ofune gwe bayita nabbugira funa nabbugira nabbugira yoyo ofune kayayaana funa ebintu ebyo bisatu funa omwenge omuganda ofune nabbugira ofune ne kayayaana kati bw'omala obbifuna nkusaba obeere nga oteeka amazzi mu bbaafu teekamu eddagala eryo nabbugira ne kayayaana biyenge bulungi nnyo biyenge bw'omala funa omwenge nga mutontono tofuna mungi yiwamuko ku mwenge osobola ofuna akatundu k'ekikopo n'okayiwamu mu ddagala eryo omwenge omuganda kati biyenge bulungi era biyenge bw'omala obbiyenga nkusaba ofune wudda w'ogenda okunaabira funa w'ogenda okunaabira eddagala lino eddagala lino olunaku osobola okulinaaba emirundi ebiri oba omulundi gumu bw'obeera onaaba eddagala lino oteekeddwa okulaamiriza ebigambo by'olina okulaamiriza bye bino nga weeyiira ng'onaaba ogamba bw'oti nti njagala bba wange onjagale ontamiire bwenge obeere nga onneebugira buli kaseera obeere nga onjayaanira buli kaseera nze mukyala wo bw'otyo beera ng'olaamiriza ng'onaaba eddagala eryo omwenge teekamu mutinto teekamu mwenge mungi kuba ojja kuŋŋamba nti siisigale nga mpunyako omwenge nedda nabbugira ono mulungi nnyo ayina akawoowo akakambwe teekamu omwenge nga mutono akawoowo ka nabbugira kajja kubikka akawoowo k'omwenge teekamu omwenge nga mutono beera ng'onaaba eddagala eryo togenda kusigalako lusu lwa mwenge beera ng'onaaba obeere ng'olaamiriza nga bwe nkugambye kigenda kkuyamba omwami wo agenda kubeera ng'ayongera okubeera ng'akwagala okubeera ng'akuyaayaanira okubeera ng'akubugiriza buli kaseera omwami wo gambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ky'otategedde nja kubanyongera okunyonyola ku ddagala eryo WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange nja kuba nkuddamu bulungi nnyo mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugene maso no jegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.